Okuva okuwenja akalulu bwe kwatandika nga mwenda omwezi ogwa November omwaka oguwedde, wazi wabeerawo okusika omuguwa okuva eri abamuku beesimbyewo n'ab'ebyokwerinda ssaako n'akakiiko k'ebyokulonda. Entabwe eva ku kyakubeera n'abantu abasinga kwaba akakiiko be kaalagira mu kaweefube w'okutangira ekirwadde ki COVID-19. Okwakasembayo kwe kwakulira NUP era agikwatidde ebendera ku bwa president Robert Kyagulanyi Ssentamu, atutegeezezza nga akakiiko k'ebyokulonda bwe kaaganye okumukkiriza okugenda okuwenja akalulu mu disitulikiti 16 gy'abadde alina okutuuka okutuusa nga asizza omukono ku ndagaano erambika okunoonya kw'okwakalulu. Ezimu ku disitulikiti zino teyasobola kuzituukamu olw'obudde okumukeerewako, so ng'endala yataataaganyizibwa ab'ebyokwerinda. Ezitaweerebwa era nga tewali abadde akampeeningirayo disitulikiti omuli Kaliro, omuli Palisa, omuli Kabera Maido, Kwania, Namutumba, Butebo, Ngora, Karachi, Amolata, Buyende, Bugweri, Bukedea, Serere ne Dokolo. Nti buli mutende atukuyiseemu era buli kimu tukikoze. So amachaka lero pandikidde mwami byabakama nga mutegeeza tibyakola bimenya amateeka. Ayogerera akakiiko k'ebyokulonda agamba endagaano eno si mpya eri abeesimbyewo, so ng'era agamba bakyali mu kwogereziganya n'ekibiina ky'NUP. Era nga akakiiko kali mu buyinza bwako okusaba kandidate okubaako by'akola nga tekannaba kuddamu kutunuulira kampeyini ye empya erongooseddwamu. Bulijjo tubadde tukyusa kampeyini z'abakandidates mu Uganda, era kandidate asobola okugenda mu disitulikiti yonna wabanga pulogulaamu ye ekwasaganyiziddwa akakiiko k'ebyokulonda. So okusaba kwabwe kukyali wano naffe, naye nga waliwo ensonga zetukyayogeraku nabo okuba zikyali mu maaso gaffe, tewaliwo okusaba kugobeddwa, kyenjagala okakasa. We twogerera ng'ebuli ennaku musanvu z'okw'okunoonya akalulu kuggalibwewo olw'abantu beetegekera okulonda, ng'eno y'ensonga lwaki Kyagulanyi akiikidde akakiiko ensingo olw'enteekateeka eno gikataddewo. Bakigamba nzenzeka, tebakigambe ba presidential candidate balala. Utwogerera bakandidate abalala bali mu field, bali mukola campaign, naye ffe batulemeseza okola campaign. Utwogerera olunaku lwaleero mwami Museveni ali Ntebe akola campaign mu district, akakiiko k'ebyokulonda gye kaagamba tebakkiriza akolayo campaign kubanga waliyo COVID mungi. Wabula ye Kyagulanyi awera nti wakutuuka ku bantu b'omu bitundu bino mu ngeri yonna. Wazira twagala obasuubiza nti tujja batuukako mwenna ye muli mu ngeri yonna, oba mu ngeri ya science, oba mu ngeri ya kabadi, oba mu ngeri ya Robert Dobbs style, oba mu buntu tujja kubatuukako. Ebimu ku biri mu ndagaano eno kwe kulaba ng'abeesimbyewo bassa mu nkola ebiragiro by'okutangira ekirwadde ki COVID-19, okuwenja akalulu mu ngeri ey'emirembe n'ebirala. Yamiko giri ng'etaano era ng'ebirimu byonna byonna biri mu mateeka, byonna byagenderwa kulungamya nakufuna campaigns nnungi. Kyagulanyi era akukulumidde akakiiko k'ebyokulonda okusirika obusirisi nga b'ebyokwerinda bakwata kyenkana buli omu eyali ku ttiimu ye mu wenjeza akalulu bwe bali mu disitulikiti ey'ekalangala wiiki ewedde. Akakiiko k'ebyokulonda tekannavaayo kwogera ku kigambo kyonna oluvannyuma lw'okukwata n'okuwamba ttiimu yonna gye tukola nayo campaign n'okusibwa. Akakiiko k'ebyokulonda kasirise okuva amagye bwe gampamba ne ganzijjaje nalina okwampeeninga ekalangala ne batwala ne bansibira mu maka gange. Akakiiko k'ebyokulonda nza kalina obuvunaanyizibwa bwe kalina era ne bwe kalina okukolera mu buyinza bwako n'obuvunaanyizibwa bwako, naye nga temulimu ate ensonga nga za kunoonyereza ku misango. Kyagulanyi era ategeezezza nga bingi ku bintu byabwe bye babakwata nabyo omuli emmotoka, kompyuta n'amasimu bwe bitannaba kubaddizibwa. Wadde ng'okugenda kwa Kyagulanyi mu disitulikiti 16 kukyali mu lusuubo, waliwo 3 ezaali zaakakasibwa zaagenda okugenda mu wiiki eno ng'atandika ne yannamisinde olunaku olw'enkya. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.